Kaji, ewasinga okulumya abantu amu emitwe oluwo article nyinade soma ko mudire monitor wiki singapili mabega ngomuwandisa agamba nti ngayebuze ebibuzo nti kyajja kiti okubeera nti abantu abali mu face ya people power ngetandika era abantu abadde mu face ya opposition mu banga lyonna ekibiina nga kitandise ky'ebyobufuzi ku opposition ata bagenze mu top leadership yacho abavudde basi abamu bavudde mu kibiina ekimbuyinze kya NRM for example omugomwakwasa akakiko k'ebyokulonda yava mu NRM gumwakwasa obwa vice president eastern honorable nambeshe yali ku kadi ya NRM mu parliament Mr. Rubongoya yaliko sijaga macho alimuna NRM but yalabu bwanga konga akola ne abantu abali mu government including president team 7 nabalala nti ukija kityamwe abali mu face ze kibina obutalabika ku top leadership yacho wakati NUP ila chohola abantu ekigambo kya NUP kyalondebwa n'obwegendereza National Unity Platform. Chibalama yali yakiyita atya? Chibalama yako National walwo ara yali muna si chikukya bulungi nenga kyali na muka ara nga tikiri National Unity Platform. Kati fe ntujjamu kitwadde nenga kyasoka kya National kyaliko. So nolo kyo inzo kila bakawo. Nenga futu okuchichuso ganta kati kole kino. Twamanya ti NUP kibina kipya. Ekigenda okufuna abantu abenjawulo. Kubanga zikira bulungi nyo never enough about tinka simile ba aluona Adam Focha magezi mbate kamwa buna buna twaso ka people power tango kubira nabo baduka sawe semba yo okitegera na ye olukubira twamanya nti abantu bano bonna bonna tubetaaga bagenda kujja ne tugamba ti yes katukole ekintu kino nga tugenda kuingiza abantu abaki abenjawulo mu kuingiza abantu abenjawulo sanja gade nomuntu nomuntu nogumu tulowoze ta fe nti abantu abakadde oba abaliwo mu ntandikwa bebalina okubeera nga bebali mu leadership leadership yalondebwa nga abantu ab'enjawulo tubeetaaga in fact kyamba kibalama yali agiyita National Unity Reconciliation and Development Party kakati akubiri nabinabine titwabigenda mu netugamba National Unity Platform akati abantu abo kizibu nyo wigamba butwai olokuba kintu kyali kipya nambeshe okuva mu eastern twagenda kwanga yes musajja ze yaliko center wa district aze atwega seko ate mu eastern nga twita go kugamba nti president tufune president wa avamu eastern region wali tusola mu busa maso tigina n'abantu bana abenjeru bonna bonna betwate kamu nti awo muntu avudde nga electoral commission ti to pray abantu ava mu region zezaki ezenjawulo bazedrika n'abalala so n'olwekyo sanja gade nomuntu n'omuntu okulowooza nti olw'okubeera nti abantu faces ziwasa okukula mu popoa oba tezaafuna bukulembeze twayagala okukola obukulembeze obugatta abantu ab'enjawulo kubanga mu mpandiika y'omwami ono gwesagadde kukooti nga linnya lye naye kooti nga information gye yakozesa yalaga nti kijja kiti olwaleero okubeera nti abava mu DP kuba naye waliko memba wa Democratic Party mwe kizibu ekya party okusinga abava mu ruling party anti kakati nze nandi subidde nti bw'ogamba nti abava mu DP kubanga manyi bulungi nnyo nti twa National Unity Platform yayingiza abantu bangi abavudde mu bibiina eby'enjawulo ne mu FDC baali okitegeera ne mu NRM okitegeera naffe abaali independent okitegeera akati abantu abajja nti tuzzenga DP block era DP block mwe mutunulwa nga abatabuzi ba pata bagituusizza weri kati olwale anti kakati bw'ogamba nti DP block eri yali block nejja mukujja twali tulina okubeera nga tugwa mu biti nga National Unity Platform yaffe bw'etambula kitegeera era abantu bangi abaali mu DP nga bakulembeze ate akati abakyali mu NUP nga bakulembeze ab'enjawulo kati wabeerawo ensonga eziri mu kibiina nti n'otunuulira nti kubanga DP block oba waliwo n'abakyali mu
DP nini bajira mu bloko oshigira nti bali mu DP ngamu ami Michael Mabike yote bajira mu bloko kibina abedi bani kalpeza twa kibina ni bajira mu bloko oshigira akati ze subira nti nga amakawe gabera bulaba nga waluwo embeera eyo ganti waluwo obutakkanya n'obumulumulu nsubira bulungi nnyo nti tusobola bulungi nnyo okwongera okulaba tutongedde tutya okukola ettaffaali eryo gamba nti bw'obanga olina ensonga gy'obadde olaba nga tetambudde bulungi oba olaba nga waliwo embeera ey'okwongera okutereeza obubaka obwabadde mu masinzizo gati abannange mwongere okulaba mukola ki tugezaako era nga amakage gabeera naye omulimu teyinza kukola ki tebuyinza kubulawo